Gumyemu bwe ayogera bitufu babikyamu yakalubyemu ekyo kyo kye mbagamba. So mwenna abamwambala mumwambale nga mukimanyi nti nno mwambala yagumye. Nze Tenywa Latifu ebuyende abaana batuufu. Yes, tata abatabalabirira lwaki tebamwanika. Clean cities have made people no wonder. Becky ono si lutalo toli mu nsiko tovuma. Sayimonze Kibirige Jewero Becky kye yakoze si kirungi okuwa abaana ebipande kubanga abaana nabo bagenda kula bafuuke basajja nga nabo bavuma bye bimu. Kyoze ni Becky amala ina mangi. Tompandikira bingi bwe bito. Sayimo good morning, I am Sala from Banda Kampala. The truth speaks. We are the viewers, we judge, but we all know Amiri never married to Chezoni Becky now. She moved on. Let's rejoice and also be happy for her too. Webale kuwereza rejoice. Yes. Amiri wadde ne Masaka teatuuka wadde ne Kyengera. Kale emmotoka ne yabika omupira n'afuna excuse. Male Joseph Ovunansa na bannange Ovunsanji bannange naye ssente yavaawa. But let the children be free from media. Sumali male kwali ekibirinde je notumira otumidde kale. I'm Ellen from Jinja. Let her be. Okay, Saimole, it is me Helen from Nansa na Chozeni Becky has a right kubaana be alina obuyinza kubaana kuba balamu tamanyi baana kyebalya. Chozeni Becky yabonaabona n'omwana omukulu mu ddwaliro naye nga balamu taliyo. Ye ali luddawa balamu where are you? Mutesezza ku mulamwa guno. Nze Ryan Bids, no one owns life, but I think Ssekajja is the one to blame because as a man how can you accept that? Katata onkyuse ati nagambye nga minzaani yanva gundi oli ludda bwe badnaye Ssekajja n'ositula bwotyo omusajja omuganda awo notanisa okulunga olugezigezi noleka omukazi okukola bwintu bwe bityo. Kakati manager wa Chezoni Becky mwine ebibuuzo bya simanya omukolo ogw'ebibomboola eddiini eno nene eddiini yabizeemu. Caring Daddy na biki nabyo yatuwadde ansa kubanga Chezoni Becky yagumyemu kati yakooye okumumanyira. Akati ebintu ebimu ndoza manager bajjo bimwogerera. Soko twendoni maka nga atunnyonnyola lwaki baasazeewo okukola nga bwe baakoze. Ekyabakozesa civil wedding ekisooka civil wedding